Lindirira ku ABS Television. Lindirira program buli gwanga nebyalyo wano ku ABS Television buli wa Sunday sawa 3 okutuuka 4 ez'okumakya tosubwa. Munyogwavu owange bwana kupa yageza abavuma ennyumba nazitika omuliro. Abaana nabagaana okusoma. Otyo abaana nabagaana okusoma. Abakyala yabagaana okulima. Bwana kupa oyo omu. Ate abasajja yabagaana okuvuba. Amatu yagafuula embaawo. Era kati ze zifumba emmere ye. Bwana kupa omuntu omwoyo. Naye owange nze ndi wano amaaso nakati ogonda byetereddemu naye. Ate era ennaku zino mbadde erudde okulaba. Ndudde okulaba bizibu byansi. Omanyi munnange tebakubuulira nnaku ate n'ozanjazaamu kati. Munnange kati ate abuliridde oluusi babigobero naye embeera ennaku zino etuwewula mukonga etutunuza bakituzulula nga emmanvu gye bagamba ekola ki eyoza lumonde nze ondaba amaaso ganzimbye ndowooza ogalaba. Oba okwekalakasa kugenda kugwawa tugenda kukomawo mu nsi yattu eno Uganda. Abantu bekalakasa nze bankubye tiya gas omukka guno ogubalagala gwe gunzimbiza amaaso gano gola nyiga maaso ndowooza nti oboolyawo naafuna ku buweerero oba akalembereza naye amaaso gannuma nzawunze oba atubekalakasa sokoleke kikyogezaako okwekalakasa kw'abantu kwe kunetedde obulumi gw'olyawo oseka. Sinnaseka nyonyola nkubuulira ennaku ozanjazaamu kati sinnategeera kyonnyonnyola. Nkugambye ekintu kiri kimu bankubye tiyagasa amaaso gannuma ondaba nga nyiga tiyagasi amaaso gannuma. Kyayogera kiki otategeera tiyagasi kyotamanyi omukka ogubalagala gwe bakuba mu bantu abeekalakasa gw'otamanyi togumanyi abantu abeekalakasa kuviire ngende kuba totegeera bye nkugamba nedda kaakano byoyogera sibitegeera. Nkugambye kwekalakasa abantu beekalakasa ne batukubisa tiyagasa batalina musango. Obadde ki okwekalakasa nkutegeera mu lulimi lulala. Kiki mugenda ne mwogera ebigambo nti okwekalakasa babakubye tiyagasi. Okwekalakasa gw'okimanyi okwekalakasa kyetaagisa okwekalakasa bakyogera mu bantu. Waliwo atakimanyi mumala kwogera yogera bigambo. Waliwo atamanyi kigambo kwekalakasa kati kankusomesa kati waliwo atamanyi kigambo kwekalakasa kankuyigiriza okutega bw'olikwasa olimpa. Okwekalakasa kyekikolwa omukyala nebba kye bakola ekikolwa eky'obufumbo nga bali ku buliri kwe kuyitibwa okwekalakasa. Twalyangambidde nga namukagaali ku nnyumba naye obudde oyogera kwekalakasa nkitegeera walala. kati nandigambye ntya kwandibadde kwegugunga tekuba kwekalakasa. Tunaddamu ensinkano tebalyalumu munnange enkejja amazzi egaleka mu nnyanja naye nnyiga egasanga mu luwongo nanti amaaso weewa.